Yo Gundam, yo get it! Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Mwebale okujja bannamawulire musanze okubalaba. Amannya gange nze Pastor Jackson Ssenyonga, omu ku bakulembeze ba Top Television. Sibayise nga musumba, mbayise nga munnabyampuliziganya addukanya Top Television ne Top Radio n'emikutu gyaffe emirala gye tulina mu Uganda. Nga bwe mukimanyi, Top Media Consortium kye kisinga obunene eky'ebyempuliziganya mu Uganda ng'oggyeko gavumenti. Tulina radio stations 10 era tulina ne television stations 2. Bw'obikata byonna awamu tufuuka the largest privately owned media house in Uganda. Twenyumiriza olw'ekyo. Tubadde tuli mu mpuliziganya kweziti okumala emyaka 25. So tubaddewo okuva Top Radio yatandika, Top Television yatandika mwaka gwa 2002. So tufunye twakatambula emyaka 21. Naye mu byonna tufunye enkyukakyuka nyingi nnyo mu by'empuliziganya, engeri tulina okuddukanya radio stations ne television stations. Twali tuli wansi wa UBC emyaka egyo, ne tukyuka ne tugenda wansi wa UCC. Digital migration nayo neetandika. Kati mu digital migration UCC neba nga yeyina obuyinza okukwataganya ebyempuliziganya byonna, ebya print, ebya radio, ebya TV n'ebya online n'ebirala byonna. Mu ekyo UCC nejja n'etteeka erigamba nti omuntu wabanga alina TV alina okubanga ebitundu 7 ku buli 10 ebya program z'ateeka ku TV birina kubanga bya Uganda oba nga biproducingiddwa mu Uganda. Kati olwa challenge kubanga nti ebintu byetukolera mu Uganda bitwala sente nyingi okufiriminga TV sinyango okuddukanya. So ekivudde mu ebyo kwe kulaba nga program ez'omu mawanga ag'enjawulo zitwateekangako nga movies, documentaries ne series endala nga kati zirina only 30% balina kuzuwa 30%. Kitegeeza zirina okukendeera ennyo kati program ezikoleddwa mu Uganda neziba nyingi. Kati ekivudde mu ekyo kwe kubanga TV ze Uganda zibadde zitandise okubowalinga oba zibowalingira ddala. Oteekako TV nga omuntu tokusho kubanga ekyo kyangu omuntu ateekayo kye bayita kroma kekagoye akaddugavu n'akulaga nti studio ye yamaanyi nnyo ya mulembe, naye nga really ayinayo akatebe kamu ne ka microphone kamu ne kamera emu kagamba kubanga mu by'empuliziganya temuli sente mbitirivu abantu si bakinya basobola okubanga bakola studio ez'omulembe n'ebirala bw'ebityo. Kati ate n'okubanga abakozi oyagala kukendeezaako kati okozesa abakozi batono ogamba omwana gw'ojja kola
kubyokuyigiriza abantu okufumba kati gweyogera ku politics gweyogera ku kino genda okwetegerezanga station running camera talk show bantu babiri mukube masimu mutukubire ku masimu mukube ku masimu genda okwekanga tv eboalinga ekivuddemu local talent ekiri kuba byebirabo ebyabanna Uganda tebiwereddwa kaseera kubanga bwe tutuuka mu entertainment TV ziteekako nnyimba z'abayimbi kubanga zo basi producing adda oba ziteekako buzannyo bwa kinigeria oba bwa kirifino oba bya mexico oba ba south africa n'ebirala ogenda okwekanga nga ekibayita entertainment tekiri loko bwe tukitunuulidde ne tulaba nti kyekitulina okukiwuka so ne tulaba nti waliwo omukisa ogw'okuyamba bannayuganda waliwo omukisa ogw'okuyamba local talent ekule eveeyo tulina bannayuganda balina ebirowoozo ebirungi ennyo tulinayo abatonotono abasobodde okuzannya firimu ku level ez'ensi yonna naye tukyalinayo n'abaana abato bangi abakyagolokoka naye TV okuddira okuteeka ssente mu kazannyo ka kinnayuganda ne bakakola bulungi nga kali professional kamera n'ekifaananyi nga kya mulembe ne sceneries nga za mulembe kiba kizibu nnyo okuteeka mu ssente mu bifanaganako webito kyova olaba aba entertainment industry basafaringa filmmakers basafaringa bano abandikoza omuzannyo gwe kinnayuganda basafaringa kubanga tebalina partner tuvuddeyo nga top television okufuuka patana okukolagana ne local talent eze Uganda tutaddewo obuzannyo oba tutaddeko obuzannyo ku TV yaffe obwabannayuganda era mu kukola ekyo tukuliyetinze kati emirimu gy'abantu 12 we have employed about 1200 people locally ekyo tukyebaliza katonda kubanga kati waliwo agenda okulya ekyeggulo ate asomese n'abaana be nga ayima ku top radio nenge gye tukolaganyemu nabo tutaddewo obuzannyo obusoose 8 waliwo obulala 8 obugenda okutandikibwako kubenga buwedde mu myezi 3 ate waliwo n'obulala era bulinga 8 obugenda okugenda mumaaso obuzannyo buno butadde ku TV bugenda kuleeta si mirimu eri bannayuganda bokka ne local talent naye ate kigenda kwanukula omulanga gwa UCC okubanga tuteeka talent z'abaana bafa be Uganda ku mutimbagano n'ekirala tugenda kubanga tukyusa fesi ya TV tulina kulaba TV n'osumagirirako tulina kulaba TV ne wejjusa nti waliwo ekintu ki lwaki sirina kinyumira tulina kubanga owuliriza birowoozo bya presenter omu bw'obeerawo n'owuliriza ebirowoozo bye Uganda erina ebirowoozo bingi nnyo ebirowoozo ebisobola okuzannyibwa mu films ne series n'obuzannyo situagala omuntu alaba TV nga yeeraba oba ng'alaba obulamu bwa muganda we oba olaba obulamu bw'eggwanga lye oba olaba obulamu bw'ebyobusuubuzi oba obulamu bwa ofiisi n'owulira nga TV eyogera naawe omufiripino takumanyi naawe tomumanyi namuchina tomumanyi naawe takumanyi lwaki tuteekawo munnayuganda ayogera oluganda mu kubanga tubazannyira obuzannyo buno tuyigiriza empisa ate nga tubachallenginga si kuyigiriza buyigiriza tubasanyusa buno obuzannyo bunyuma bulimu ebintu byonna ebyenjawulo era wadde nga top TV bagimanyi ng'eyabalokole buno obuzannyo si bwakirokole buno obuzannyo bwa bulamu kuba n'abalokole balina obulamu obulamu bwabwe bulimu obufumbo obulamu bwabwe bulimu okubanga olina ebikunyigiriza n'ebirala bwebityo so tutadde obulamu bw'abannayuganda ku lutimbe omuntu alabe tifamire yiino musajja n'omwami baagalana ne balina problemu yaba inlo omukyala n'omwami baagalana naye maidi abatawaanya abaana baabwe babasumbuwa ekusoma ako kukuganye tutaddewo program nga ssentebe tuzannya local drama ya LC n'okulwanira ettaka ekyo tojja kisanga mu South Africa nga bakizannya okubba ettaka kibba ttaka abakubi b'obutayimbwa twetaaga firimu n'ebintu nga bya bannayuganda omuntu astragolinge ate akulaga engeri gy'awanguddemu obiraba nga onyumira ate ng'oyiga so kye tutaddewo ng'oggyeeko okuba nti tutaddewo emirimu 12 kati ezizakajijakasooka mu myezi 3 tugenda kubeera mu 10 kubanga n'omwana akwata kamera n'omwana akwata standi n'omwana ayimirira mu editing
no muntu agenda okuzanya okuzanya ng'omwana omuto awo nabona bafuna sente tetukobye kwekyo naye tugenda kubanga tuinvestinga omwaka gwenagwerako nga twakateeka biliyoni bbiri ne miliyoni bisatu mu kyetukoze wano kyetukoze si kyangu era sirwa yensonga lwaki si buli muntu yena asobola okukikola kyetaagisa okumalirira tetukikoze just kwesanyusa tukikoze kuwagira bannayuganda kubanga omwaka gumu bweziba nga biliyoni ziri bbiri mu emitwalo asatu nga tulina obuzannyo munaana bwokka n'ebirala kati ogenda okwekanga nga bwe tunaagenda mu maaso ne station zaffe endala tuziteekako ogenda kulanga sente zigenda kweyongera bweyongeza tetugenda kulemererwa mu kino kubanga waliwo oluusi omuntu atandika obulungi naye n'alemererwa mu kkubo tukoze ekisoboka okulaba nga tutegekera ddala bulungi nti bwe twogerera wano kaakati tulina obuzannyo bwa myezi mukaaga okuva mwezi gwokusatu guno so paka mu September obuzannyo bwe bwakoleddwa dda weebuli tebwetaaga nakirala kyonna okujja kugenda ogenzi ku mpewo kati ate tutandise okutegekera emyezi omulala omukaaga egijja okuva mwezi ogw'omwenda ogw'omunaana awegutyo so I think gwamwenda ya so olaba nga tutegese bulungi tetugenda kulemererwa kyetwetaaga be bapartners abayinza okukkiririza mu bintu bino nebakola ne bateekamu sente mu local talent bajje bawagire top TV esobole okuwagira local talents n'ebirala naye nga nkubira omulanga stations endala radios endala TVs endala okwemulate nga kyetyo kyetukoze kubanga twetaaga Uganda ebeere ku map kino kyetukoze oyinza okiyita ekyobulambuzi oba ekijja okuyamba abantu okujja okulambula Uganda kubanga bannayuganda abali ebyo bajja kukiyigirako tusuubira okubanga tugenda nokukola firimu zino mu luzungu okay abala bayigire ku Uganda bwe tuzanya akazannyo nga kalaga features eziri mu Uganda ebyobulambuzi ebiri mu Uganda netufirimingira abantu bagenda kutandika balabe obuzannyo buno bagenda maama nandyagadde okulaba eggwanga lifaanaganako bwetityo tugenda nakuteekawo subtitles wadde nga Syria eri mu Luganda tugenda kukiteekamu subtitle nga ya luzungu abantu basobole okugoberera n'ebirala bwebityo obuzannyo buno bwatandise dda era kwebuli obuzannyo bwonna obupya butandika ku ssaawa mwenda right kuzandika ku ssaawa mwenda so kuva ku ssaawa mwenda paka ssaawa kumi kuliko akazannyo akapya okuva ku ssaawa kumi okuva ku ssaawa kumi n'emu kuliko akazannyo akapya kuli lunaku tetuddamu okuva ku ssaawa kumi n'emu paka kumi na bbiri waliwo akazannyo akapya buli lunaku okuva ku ssaawa emu paka ssaawa bbiri kuliko akazannyo akapya buli lunaku Monday to Friday okuva ku ssaawa bbiri paka ssaawa ssatu era kuliko akazannyo akapya buli lunaku kati emisana okuva ku ssaawa ssatu tuba tuddamu kye twakoze ekiro so tulina obuzannyo obupya bwonna obuzannya buli lunaku nga twebaza Katonda nti bannayuganda bajjumbidde era batulaze nti kino kye kibadde kibasiiwa kubanga wiiki bbiri zokka nga tumaze okutandika kino abantu bogenda mu gye batundira TV bogenda mu saluuni bogenda mu baba shops bataddeko top TV kaakati abantu bakabadde bagaba sitiika naye ate nga gye bagaba sitiika ate be bababuulira obuzannyo tikudi ono omusajja oyo yazannya bulungi ogenda okwekanga bannayuganda babadde basiiyibwa era nti twebaza mukama nti tukwataganye nammwe bannayuganda okulaba nga local talent eweebwa omukisa ate nga n'abantu banyumirwa omuntu ajja kunyumirwa TV ate bw'anaamala tumwongere ekirala n'ekirala wiikendi tebadde nzibu nnyo mu Uganda omuntu atakula remote n'atakula remote naye nga byonna byonna gyali ono bw'aba takungubaga oli ayogera alinga ayeebase ono bw'aba tayogera alinga ayeebase abuuza muntu by'alowooza bannayuganda tebaagala nnyo kulya muntu omu ng'abalowooleza bannayuganda baagala bamanye obulamu bwabwe bwebwo wamma kyekyo mujja kutunulya mulabe obulamu bwetutadde ono wamugalagi mwali akabasanya mirimu ono omulala ayagala kumubba oli omulala ayagala kuba mwami w'abandi ono omulala ayagala bufumbo obulamu tubutadde ku TV buli muntu alabe anyumirwe asobole okubanga ayiga ate era nga bwasanyusibwa n'abalala nga bwebafune emirimu
ne local talent na kuyikula so mwebale nnyo kujokulira amawulika na marunji era nsaba mweke nyinyi tuja amaikrofoni angu mweke nyinyi mulabe nti obubaka buno busaasaana bulungi wadde toli mulabe wa Top TV jangu olabe ku buzannyo omalire awo waki naye okulwanyisa ate obubaka buno oba okubutuulira kitegeeza nti otuulira talanta y'abantu abandyagadde okuvaamu oyinza okuba nga nawe olina muganda wo sisita wo oba omuntu oba abaana bo bogenda okuzaala bagenda kola nga baagala okuzannya obuzannyo bwe bwe banaasanga industry nga teri favorite bwe banaasanga nga film making mu uganda teri industrious nga tebayamba era ogenda okwekanga nabo bakoze batya tebasobodde kuyimirira so kino tukikola lwa uganda kino tukikola lwa ucc kino kitukikola lwa kulietinga mirimu kino tukikola lwa kusanyuka kwa bannayuganda lwaki waliyo suicide nyingi nyo mu uganda lwaki waliyo suicide nyingi mu uganda bannayuganda si basanyufu ate si basanyufu kubanga mbwe ebyobufuzi bigenda kusaidi bweti oba kusaidi bweti bannayuganda si basanyufu tv zetubawo okulaba ate kulibi olaba tv nowulira ngaoyagala nakwebaka bwebasi kano kangoleki ogenda okwekanganga oli ku baana bakukyalo bokwata bana bali mu covid ogenda okwekanga ngaomuwala agamba tugende tuwebwemuwa bwenyumba kubanga tewali entertainment obulamu bwabantu bulimu kwenyika bwenyisika kati katitwagala twasitule obulamu bwabwe tukusitule kati nammwe bannamawulire mbakubiriza kino ekintu okitulako kino ekintu kisaasaanye weo bajja kulaba tv naye bajja kulaba obulamu bwabwe nga buzanyibwa ate era bajja kuzibwamu amaanyi bajja kusanyusibwa so kikole ku lwa uganda yo kikole ku lwa tv ku lw'abantu abalaba kikole ne ku local talent n'okulietinga emirimu singa Top TV eremererwa singa eremererwa abatajagaliza bajja kusanyuka naye bangi abajja okuba nga balemereddwa nabo kubaka kati nkusuubiza nti waliwo abantu abazizza abaana bwe mu masomero olwa TV kyekoze abaana bazze mu masomero basasudde waliwo abalala bo nga basasudde looni za banka olwa Top TV sente zitaddemu zino zisaasaanya bannayuganda okusinga okwagala ekintu ky'abazungu tukibuukire nga ne omuzungu si kojjaawo n'okiwaanawaana n'okiteekamu ebintu ate ngaekyo munnayuganda kikolemye okuteekamu amanyi so bannamawulire nsaba buli muntu akole omulimu gwe okusasaanya amawulire gano kubanga kitunako mugasaasaanya ne tv ezendala n'abalala tugenda tukuteekawo version ya radio tujja bayita wano nga tandewo version ya radio ne radio naye ne radio nazo zibulamu ebirungo ebyenjawulo so we are investing here tugenda kuteekawo competitions endala empaka z'ebintu ebyenjawulo amazina n'ebirala tugenda kubayita we want to invest in our local people so that uganda will be boosted thank you so very much and nja kutwala ebibuuzo nga bisatu bina tusobole okuba nga tuwalo naye off record mwe mwena abali wano wadde nga kamera tukyankwata wano anaapostinga ekinaasinga waliwo ekirabo kyengenda okubawo tugenda kuteekawo ekirabo ate nga kisa sente nyingi nyo nga kiri mu bukadde are you listening to this nga kiri mu ki in millions anaasaasaanya amawulire gano n'agaagaza bannayuganda n'ojja wano n'otugamba nti olaba likes zange ku post yenu olaba following yange ku post yenu anaasinga tugendamu wa miliyoni 5 ezo zizo zakutwalaka nakulya nabaanabo nezeetaaga lesiiti oba kusasolako misolo jijjo tuzibwa mu kaasi esagivu ok sikugula I'm not buying you second runner ajakwa ne miliyoni 2 third runner ajakwa ne miliyoni 1 fourth runner ajakwa ne mitwalo amakumi ataano mukiwandiike mu bitabo ebyokujjukiza tugenda bayita wano tulangirire mwagala mbawo ebbanga ki wiiki emu mwezi mwetaaga mwezi njogera ku online kati njogera ku online following tetwala mwezi wiiki emu tugenda mbawa wiki mwezi kwa following ndio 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 ndio
following twakala biki aba ID munyambeko twetaga like see twetaga ibra gambia but 24 hours You understand? So we are going to tell him to court, and what do you want to do? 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 What do you want to do
iranja kwa ita ne nsubana chibu echibuzo yes echibuzo nze kata ira kwa leo ya kosu nze mbuza ogame tu uzani mbuka nika sabu bezo kumacha satu mpaka late tuwala watu ina enamba jyo swide na egweru ya politics manga wamba gana nyoku ya politics so, for example nga tosura gama katika mpumizo ya mbuna gama tichakule nyamuko uru ya mungu uru na yato yuzo kwanga TVM chaziza mwanda vya futa kwenye kwenye mbuna tuwala watu ya enamba wote nisi tuwala watu wa wadeda ili wufuzi kusawa pili bitulo uza njivisingwa ama njimu Uganda yuma katuwa wango ya kala vya wufuzi sawa pili kwa kala entertainment music iche chukena umuguanga ya mauli letu liwa kusawa emu olokuwa kena kena tuwa tuwa wabibwa wadeta tuweta kakulava TV ndarangu mazo kulava ya fake wango kwa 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 tuina program ndaranga sports vera kusawa munana so tu balance ndaku unje jintiki tuwali program nje tujia kumde uba in the way wabla tuwezi kendeze sabu kendeza nisega biyazo mshumaru ya uro kwenye mwajiko nzenda watu tuwa jiziza wansi tuwa jiziza yoku fuzi tuwa jiziza kusawa bi kati ezima bi pro politics ima sama ya mchitu sabu bi mweli ibi sena vya kichuse chuma ziba de bi ziba de bi esada yoku macha ne yoro kwenye kato tuwata ne kwenye kubango ilagi Yes. Ayagala joining akola cha ono Uganda waliwe nkola nti abana tali msiza kwesiga binye mabega lokuta abantu bakapita kuwana. Okay, yes please. Okay. Musumba, otugambye mbuno obuzanyo buno bugena kutandika kumacha paka late. Ngate Talk TV tujumanyeri ku musingi gwa bulokole. Ole minimu ya church tojije ku TV ate tolete demo kisaba na basumba balabe mugugonana nabo kukulumba. No tetuke na kuchusa programs ezo kusaba. Kusawa 5 mpaka sawa mukaga waliwo kujulisi kusigadeo. Sawa musambu mpaka sawa munana wabadeo lanchawa esikadeo. Sawa nyeze ekiro mpaka late 25 esikadeo. So te wali atataganyizi do mngeri yonna era abantu bajja kubanga basobola okulaba na gabi balance. Yes. This campaign is called Kodi Badia. Kodi, chigambo cha mswahili chigamba ki koko konkonkona. Badia chitegeza nze nawe tuli wamu. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.